King Saha ne Khalifa Ganaga olutalo live ogenda kubanga ate obifuna maaso awo Fifida Queen naye akangudde ku ddoboozi Bad Black naye muyina maaso awo Bruno K ebintu byo abyonoonedde ddala mugamba mutya mwasibye mutya abantu bange Martha K naye ayina kyagamba maaso awo kansubire muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasaba video no mugimpeere like era n'ensaba gwe wenna atannaba kusubscribinga wano ku Sylvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige mu notification bell olemesi kwanga byonna byemba nteekayo wano ku Sylvia News Extra n'ennyongera okusabira mu mwenna abalwadde abakosefu ntisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano BF Suma Herbal Research Clinic bano nno nga bajjanjabisa ddagala lya butonde era nga bajjanjaba endwadde zonna ate bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli musomu nange beeyune obakubireko ate mukwano weefunire ebisinga otoddeeyo n'olumizi bw'ebirwadde bitategeerekeka nga ba BF Suma weebale munnange kimwayagaliza embazi kibuyaga ate amaze n'asuula era nga wenjogerera Kabaata munnange amaze n'afuna emmotoka gy'abadde amaze ebbanga ng'asondereza musajja wattu ku TikTok muyina maaso awo wamange ssanya erimuliko lya Mwoki wa Gonja kale katusabe tulabe akatambi kano ate tusobole okweyongerayo manye munnange baamujerega wano musajja wattu n'alemerako wakola live munnange neyaze neyanzeege emmotoka yiino gyetwagula okuva ku TikTok yamaze n'etuuka emmotoka yiino n'emmotoka erimu sisi 105 kitegeeza nti enywera ddala bulungi amafuta namba kandi kulabiko eri ku namba yeeyo namba kweri naye nga tetugenda giraga abantu ba TikTok kubanga abantu ba TikTok tebasiima wano banjigudde kati wano munda waayo nga boolaba emittomu olwetubika nenga neyanzeege okuloka sisi 15 babunjiramu nywera ddala bulungi amafuta eno yava ku TikTok twaga nti onetwetaaga emmotoka empya era bwetyo buli enamba eziriko ezo kati naye nga neyanzeege bannange weebale nnyo weebalire ddala weebale kufaayo weebale kunzikirizaamu weebale kugamba nti kisoboka emmotoka yeeyo gyenagula so neyanzeege nange togwamu maanyi weebale kati n'ennyumba katugimalirize. Essanya eriri ku Kabaata bannange lya Mwoki wa Gonja nyongera bategeeza ba sweetheart bino ebintu bya ddala Kabaata yatandikirizaawo ng'ebyokusaaga munnange live ku TikTok ate kakale emmotoka teyagifunye kale bwe tweyongerayo ewa Bruno K munnange ono nno avuddeyo n'agamba mbu yamiitinga omuwala oyo Queen BS kyokka bambi omuwala oyo n'amuyambisa kyaja ndowooza essimu ye yali eweddeko omuliro kati ebyembi Bruno K n'atwala kyaja y'ono omwana muwala ewuwe ati munnange avuddeyo n'asaba n'atutegeeza n'atugamba gwe nalaba ku mwana muwala ono bambi ate mugambe agende ewa Bruno K anoneyo kyaja ye kino si kye bayita okugwa mu katego oba mu kateebe ne maama Bruno K wasalawo butatuweeza kale bwe tweyongerayo ewa King Saha ne Khalifa Ganaga munnange wano waliwo olutalo ddo lwasituse lwayita vaawo mpito Khalifa Ganaga ne King Saha bano abantu baali ba mukwano nnyo nfanfe kati munnange ebyobufuzi bino ne bibaawula ng'omu wa NRM Khalifa Ganaga ate nga King Saha wanopu kati munnange beeguddeko ku live wamma ne beerangira kye bateerangidde nga ndowooza kye kitabeerangayo akatambi nkayina maaso omwana yansooka okuyimba ate alaja na simu yambye mu 2013 nga mbakinga kamiliyoni yaleeta omuyimbi ow'amaanyi ku lonki ya badirisha n'amwanjula mugende mulabe vidiyo ezo nga tuyimiridde mabega ku buzindala abantu basatu omuyimbi oyo akayana simu yambye ku lonki njagala jjukire nnyo ensi ya Logic ensi yakweyisa bulungi mu banno wangala ne banne ebbanga ddene mutambule mwenna alla abayambire eyo yennyini akugamba nti namugamba jangu mu maloboozi ge ate gwe obuuza namukola ki nali muyita muweeyo sente za tiketi
n'akalango n'omusabirako akumene ku byoto byaffe biri ebyabakooki nga njagala n'omugamba nti weyategese wankulukuku waliwo yawangulawo 90% asooka amuwagira ategeke waliwo yawangulawo 90% amuwagire dawo bawangula mmeka kyokka gwe gwogerega ate oyagala mbu ati muganda wange ensi ya logic era kyokolaba ne wagenda ku ssomero babagamba nga waliwo time ya coaching muzadde waba alinamu kasente akwongerereyo abasomesa bakwatemu olweggulo nga banno bazzeeka nkuyita nkukwatemu nga balala bazze ewaka ate gwe oyombera ku live ya papier leero biyinza okugaana naye nkya bikola okitegedde wamma King bannange toyinza mu nsi kubeera nga buli lunaku weegobako abantu weegobako emikwano ate ng'oyagala kuwangaalira mu banno ekyo Zambe takimanyi tebakimanyi yadde ne ligo oyo takimanyi ate oba ne mukama nnyini bannange musobolekinsaayo kwa tujja kutandika ate okulekana bitajagenda bulungi ne mukama nnyini nsi ku maanyi g'ayina gamba nvaamu nkwokye ogende mu geyeena kati naffe ku maanyi g'ayina n'obugagga bw'alina mukama gamba onvaamu ngenda kwokya kyokka nga talina kyakwagaza onvaamu nkwokya omanyi ekyokubiri pazo njagala kwebaza weebala ekiggulu kyali kiyitirivu webale nagula tikiti nayino kikola kubanga wetutewagira ani anatuwagira era ekyannumye ono omwana gwe nayita era naye mugulire tiketi ate ayomba munamumma akalango tamanyi nali muyita abantu tebamanyi lwaki tujjewo kingisa nga tonnategeka kivulu olina okugenda ewasa akukwateko akwambululwe emisanvu gikutuule okume ku byoto oyo yalina ebyoto by'ekkooki byonna twagenda embuzi yo namba weri wane kuyozaayoza ekivulu tugenda kulya tugenda kunywa mukasa tugenda aba mukasa sikuta kuliko ekivulu tekitegekeka eyasemba okutegeka ng'omaze okutegeka amatiribona akyakaaba nti namumma akalango kati nkamuwadde akomewo ateeke bw'ati ate ye munnange King Saha ne Khalifa Aganaga bavuddewo bubi nnyo munnange bano abantu baali bakyali naye maama ebyobufuzi bino byagenda ne gamba ne bibaviiramu akabasa kale bwe tweyongerayo ne Mathake ono n'omunnange alina kye yeebuuza era ng'akibuuza buli muntu yenna so gwe naawe wekiba nga kikuliko osobola okumugamba mukazi wattu naawe weera omutima ye agambye buli lunaku aloota ex we abuuzizza mumwena nammwe kino ekintu kitera obbatuukako nga muloota ba ex bammwe bambi asaba ate kumuyambako osanga munnange awulira akikooye oba kwe bayita okwetega kuno oba kwe bayita okwagala okuddira ex ate owaayi tunaagamba ki ate ye Bad Black bannange ekiro kiramba teyatukkiriza kwebaka yavuddeyo n'agamba ba online in-laws nga temunneebaka mbadde nsaba munneebalizeeko siriimu ddadi wange bannange ye emirimu gyonna agikola ng'ate bwe nakibala n'ayongerezaako ebigambo awo naawe ate osobola okubyesomera nze sigenda kubisoma kubanga binene nnyo nnyini ddala ne maama Bad Black tatuweeza naye munnange siriimu ddadi ono tumwebaze kubanga olengera atuuza Bad Black wansi emirimu gyo alabika agikola bukwakku kale bwe tweyongerayo ne mukyala Nsubuga Fifida Queen munnange ayina emboozi gy'anyumya wano naye maama ffenna etukwata kuba nange baddiya bange abalungi tosalirangawo kintu mu busungu ate era tosalirangawo kintu ng'osanyuse nnyo kwegamba ng'onaasalawo ekintu mu butuufu bwakyo beera awo mu nnomozo naye ate woosanyuka oba n'onyiiga ebyo by'obeera oyogedde bijja kuviiramu akabasa okusinziira ku eno story Fifida Queen ate gy'agenda okutubuulira. Fifida Queen mukyala Nsubuga wano emboozi ya leero ekyokuyiga ekigirimu abakyala mulekerawo okusalirangawo mu busungu omukyala omu nga ntuukirira wano mu kabokisi kange olugambo weerunsanga aŋŋamba Fifi nina emboozi yange naye nejjusa bye nakola nti
Nangamba kale nabikolera mu busungu kuba nali nnumu ebiseera ebyo naye ate okuluma bwe kaggwa nejjusa konze wakola ki watta muntu nti naye kye nakola kinnumiriza nti wakola ki ngambe nabeera n'omusajja musiraamu nange mwenyini ndi ye mwenyini ayogedde nanyini mboozi musiraamu nangamba munnaaye nga omwami tukola nga twezimba namusanga atali bubi nnyo sijja gamba nti namujja ku scratch angambye nedda angambye yamusanga atali bubi nnyo naye ne beeyongerako ne bafuna restaurant bafuna edduuka omukyala nga beera ku restaurant omwami mu dduuka ne bagula amamotoka ne bazimba ennyumba neggwa batandikira mu kupangisa bazimba ennyumba yaabwe neggwa ne bazaala abaana angambye nina abaana 4 n'omwami wange yalinayo abaana 2 already ne bonna nga mbeera nabo ewaka who are a very happy simple family. Nangamba munnange omwami wange ng'omuntu omwami introducinga ku mulimu ogumu omulimu sigenda gwogera for a reason. Munnange yamuintroducinga ku mulimu ogumu nga bamuconnectinga nga onogamba Fifi asobola okuyambako awo nga bamuconnectinga ku muntu gwe bamuconnectingako nga ate tegezza musajja. Somehow they fell in love. Nga omanyi ebyalaavu bizibu. Angambe yagwa mu mukwano nenkimanya nti omusajja yafunyeyo omukazi omulala. Nangamba naye ng'ebbuba ly'abakazi nalumwa nengamba kanneegumye kuba nali siriredde kulekawo baana. Nina abaana bangi nga n'amaka gange ngaagala ate nga ndi mukyala musiraamu eky'okutuzzaako tuba tukimanyi wadde tekigumirikika. Nangamba naye Fifi eyo yonna nali ntandise obigumira naye angambye omuwala yanjoga. Angambye omuwala yajjanga ku restaurant wamanyi nti ndi mujjawe. Najja bakinywi be tubayite bakinywi mu njogera y'ennaku zino. Ne batuula ne balya ng'asasula. Byamalanga okusasula naye ng'asooka kweronda emmere n'avuma abaana mumpitire manager nga munnange manager bimulemereranga mpitanga mu ka office ke nali ntuulangamu. Kubanga mbe twalinawo emmere restaurant nga ya bbeeyi kati nga kwentuulira ddala wali office zange wali office yange I supervise this ndi mu bya ssente ngomba abaana bwe balemereranga ebyabalemereranga nga bampita. Kati munnange omuwala oyo bwe yajjanga ku restaurant yamakinganga sure nti andaga nti yazze ate n'amanyiira. Angambye n'avumanga abaana okufa obufi nenzijanga nange nantwaliramu naye nga sente azitusasula talina lwe yavaawo nga tasasudde. Angambye yamalanga otuyisaamu eggaali ng'akasuka sente awo nga tuzirondawo kwa munenzi kiba kyandeese kukola nga nziteekamu mu nsawo. Kati yangambye lumu nalaba kiyitidde ne ngambako ku mwami ne mugamba omuntu ono nno mukwano gwo mugamba alekerawo okujjawo ku restaurant mu butuufu binnuma ayitirizza anvumira mu baana abeeko waakoma. Omwami namugamba agenda kwogera naye. Angambye Fifi nabeerawo angaye Fifi obujja buluma oli mutuufu obutya obujja buluma nze nabagamba obujja ne bwe nkirowoozaako bulowooza nyinza onnoba obujja bunnuma nze bunnuma lwange sinza kwegumya nti tebunnuma sisobola. Kati munnaye angambye Fifi obujja bwannuma angambye teri bulwadde bulumanga bujja bw'otagambye musawo nti wano we wannuma wabula ng'oggwawo. Angambye munnange omwami ndooza ng'agenda ayogerako n'omukyala aleme kudda ku restaurant ate omukyala alabika yatiisatiisa mwami mukyawa nga mwami tabiredde ku luzinga muwala. Angambye Fifi nakeetyabira akalimu obuuka. Angambye omusajja njoga n'omukazi nangamba omusajja bwe yadde kasalawo bw'aba kujoga nnyo vaayo ku restaurant ddeka tufuna agikolamu. Nangamba nga sobola kuva mu bizinesi yange nga njagala ssente nina abaana sobola kutuula waka. Ne mugamba nedda mukama wange bansonyiwe ngenda kuddayo nkole nti gwe oyo mutunuulire kesirungi aleeta ssente taziteeka bweru wa famire zidda mu famire. Ngambe Fifi omuwala era yadda ne banne ne bajoga naye ko olusaaloopa kuba mukama wange yali nategedde dda sayidi ye. Nangamba munnange bwe nagumira ekyo kyakola ng'alaba sikya reactinga. Omuwala olindooza yali agenderera mangobe mu bufumbo. Bwe yalaba nga sikya reactinga natandika kumpereza bifaananyi nga buli bwabeera n'omwami nina obbifuna. Nangamba oba essimu yange yagijjawa ne mugamba mu ssimu ya bbaawo. Angambye nga buli wabeera n'omwami oba baliwa
nga kuba ebifaananyi nga mpeereza oluusi nga muwadde haga oba bali mu buliri oba baliwa nga mpeereza nga nina okumanya nangamba ne mubulookinga aleme kumpeerezanga message kuba obufumbo nali mbwagala abaana mbalina nga sikyafuluma maka ago angambye Fifi omuwala yanjoga ekyo bwe nakimanyira ne nkisalira amagezi kuba ngambye buli gwe nagambangako omukulu nga baŋŋamba weewale buli ekimukuleetako omuwala oyo buli kintu nenkikola angambye omuwala yajja najja ku restaurant najja mu ofisi yange nangamba gwe wali badde mugezi n'otambula n'ova mu maka kuba nze bagenda kumpasa ate nze mbeera bw'omu ojja kubonaabona bwe nnaayingira amaka ago angambye kati awo nange we nawulirira nga bintuuse mu kutya okungi mu kulumwa mu kubeera confused nenjogera ne mukwano gwange omu angambye Fifi omuwala oyo yanjoga nanzija mu bwakatonda ekyawo wakindekedde nanzija mu bwakatonda nange wengendo kibalekera temunsoyasoya bibuuzo manyi mugaya ne muleeta olugezigezi mu lugambo naatera noddu basasuza ssente ati munnaye bwe yamujja mu bwakatonda simanyi gye yalaga naye yava mu bwakatonda nekye yakola sikimanyi naye yaŋŋambye yava mu bwakatonda gye yaviira mu bwakatonda nga bamugamba ajja mulekawo kati agenda okumaliriza okugenda gye yagenda ng'ate bamukazi ali lubuto n'agamba mukazi ono bw'aba njoze nga tannazaala bw'anaazaala kinaaba kitya ndowooza ng'ayongeramu okunyweza omuwala bwe yanyweza bye yanyweza to cut the story short omusajja n'alekawo omuwala naye nga tannamulekawo ono baali bamuggyeko emmotoka takyazivuga ng'omukyalo oli yazivuga kyokka nga amanyidde ddala emmotoka oli yabadde agituulamu mbunga gyasabira ddala angambye omusajja yali yangulira emmotoka nga ya beeyi okusinga eyiye gye yali avuga omwami ne baginzijjako ne bagiwa omukyala nnamba 2 angambye ng'omuwala afuuse omuwala abaana bange ne babakyusa amasomero g'ebbeeyi ne babazza mugana agali medium naye nga nkola ekyavamu omwami n'angamba siddamu okugenda ku dduuka waakolera ekyo ne nkiwuliriza ne restaurant n'angamba agenda afuna omuntu agimanaginge n'angamba Fifi banzizeeka omusajja yanzizeeka ne ntuula nendyoka nkogga nendyoka nkaaba buli lukya n'angamba nabeeranga ku restaurant nga sikaaba ntyo swalira mu baana nga ŋŋumaagumako nga nasigaza kaaba kiro naye angambye omusajja bwe yanzizeeka ebintu byantabukira nembeera pushed omuwala nanzija mu bwakatonda n'angamba naye byonna nabikozesa busungu nengenda nenkola bye nakola nebiggwa omusajja n'alekawo omuwala nadda ewange kati angambye naye munnange lwaki nkuleetedde n'emboozi kintu kye nakola kyalumizaamu omwana ne maama we maama n'omwana gwe yazaala simanyi yamulumya atya temubimbuuza angambye naye nkyejjusa kuba buli bba wange bwayogera ku mwana we oyo omutima gunnuma angambye nagezaako okwagala okurivansinga bye nakola naye gye nagenda nga mbuye yeefiira yemala okukola bye yakola ne yeewummulira angambye naye kinnuma nsaala nsiiba nkozaako okukola ebintu byonna mukama nsaasire naye simanyi kinnuma siyinza kigamba musajja siyinza kigamba mukazi munnange naye nga bwali busungu bwe bwansindiikiriza abawala abayingirira amaka g'abandi mbadde nteesa mukkakanye ku bujanja kubanga obujja bwo buluma muleke abakazi bano lwedda aba alwana n'obujja kale ate gwe tomuyingira mumuleke abatolinge n'obujja amala kkakkane kuba kakiraba ono kye baamukozesa angambye Fifi nkyejjusa naye sikyasobola kirivasinga sikyasobola naye mukama yabansaasira so byebyo eyo mbadde nina ogibanyumiza emboozi kuba nange ate empadde ekyokuyiga tosalirangawo mu busungu oyo osokanga n'okkakkana kuba agambye kati nawona naye nejjusa kye nakola ate so akirivasinga nammwe bannammwe temubasindiikiriza nnyo n'ekirala mubalekenga muuko nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kyebayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural alina osteoporosis alina rheumatoid arthritis
alina ebirwadde biri mutawaana bya joints omugongo afunye accident bannange byose byenjawulo kaddio kitegeeza omutima fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira ebijjavudde olusi yeerabirayo alina alzheimer's memory loss olina omwana takola bulungi mu kilaasi bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana tulinamu katinga kano kebayita prostate relax kano akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer kabayamba alina prostate enlargement bannange olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba eyokubiri mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugambe ajja kusa akadala kafe kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebirwadde enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiza enkwaso ze nokuzikyawo bannange tulina expowerman wabanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiza enkwaso ze afuna premature ejaculation bwaba tuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba in harmful bacterias